Ori kuyugana na lifestyle amanya nze segawa murishidi. Mwebale kuraba kosano kugoberera. Banange tusabire nnyo bannayuganda bannaffe abali mu ggwanga erya Oman. Eggwanga erya Oman lyalumbiddwa amataba kosa n'ekibuyaga ow'amaanyi amanyikiddwa nga Cyclone Shaheem. Ogwo muyaga gwasobodde okubanga gubumbulula ettaka eryabadde ku nsozi kosa n'ennyanja okubanga mu butuufu amazzi oba amayengo gazze ne gakuba ku lukalu. Kati gwe wenna ng'olinayo omuntu wo ali mu ggwanga erya Oman, kyalibadde kikulu nnyo mwattu n'omukubira kasimu oba n'omuweereza message ku WhatsApp oba ku Imo omanye oba akyali bulungi oba embeera yakyankalanyeemu kaakatono. Njagadde obagamba bino eno obategeeza nti bantu bangi nnyo eno emboozi mugimanyi era yatuuseeko mu matu gammwe ne mumanya nti nno mu butuufu saidi eyo si birungi, naye ate era ne mu ggwanga erya Uganda waliwo abatannaba kitegeera nti kino ekintu kyatuuseewo. So gwe wenna olinayo mukwano gwo, olinayo mwana wo, olinayo muganda wo, mukyala wo, mwami wo ng'ali mu ggwanga erya Oman, tetufaayo oba yayingirayo atya oba yakukusibwa oba ki n'ekiri nti ali mu ggwanga eryo. Ekiriyo mu butuufu amataba ge gabadde gaabazinze nga mu butuufu amazzi mangi nnyo nnyo kubanga kibuyaga waatuukira okubanga atambulira ku 93 miles per hour oba per hour oba 150 kilometers per hour nga eyo ye sipiidi embuyaga kwetambulira mu butuufu kibeera ky'amaanyi nnyo. Muve ku bino eno bye mwasomanga mbu Saidi Saidi ya traveling out from Zanzibar to Muscat. Ebyo biveeko, eno ya kaakati ebaddeyo era mu butuufu bwe bukeredde olunaku olwaleero nga buli muntu yeebuuza komerera etuuse kiki. Kati bannyinaffe abamu babeera mu biyumba nga mu butuufu tebafuna mukisa gukola ki gufuluma na kulabako bweru, abamu ne babagaana okulaba TV. Kati mwattu teweewuunya okuba nti nabo balimu eri eggwanga nga tebamanyi kigenda mu maaso, naye kyemmanyi nti abasinga obungi era mwakitegedde kiki ekigenda mu maaso mu eri eggwanga. Mataba meereere. Kati nze nsobodde okuyisa buno obubaka newankubadde nti mbulese kikeerezi, naye mumanye nti mu butuufu kyalibadde ky'amakulu nnyo. Gwe wenna alinayo omuntu n'omukubira kasimu oba n'ogenda ku WhatsApp n'okyekinga oba mu butuufu akyali mulamu oba embeera gy'alimu ekyali nungi nnyo. Eggwanga lino eno erya Oman abatalimanyi ekibuga kyali ekikulu bakiyita Muscat. Muscat kyekibuga kyali ekikulu era ng'olulimi lwe bakozesa Arabic. Babu bino nti fono tukosa Oluganda, Olusoga, Olunyanko, Olutolo n'ebirala balibbo balina lumu lwe Luwalabu Arabic. Ate ng'era eddiini gye balina naye eryeki eryemu Isilamu oba bwe Buisiraamu. Ndowooza kati awo kitegeera bakulemberwa Sultan kutandisa omukulembeze waabwe amanyikiddwa nga Haitham bin Tariq, oyo ye mukulembeze waabwe. Then ate alindiridde Namulondo amanyikiddwa nga Thiazin bin Haitham, oyo yalindiridde Namulondo. Kati nno naawo lyeri eggwanga lye tuli mu kwogerako. Mu bunene bw'olitunuulira litusingira obunene kuba ffe tuli ku square kilometer ziri 2,910 n'obugwamu. Dino eggwanga litudde ku square kilometers eziwerera ddala 309,500 newankubadde nti part esinga obunene ya ddungu. Era kikwawunyisa okuba nti wano tuli obukadde 45,400 naye lino eggwanga lirina population ey'abantu abawerera ddala obukadde 408,274.
bebantu abali mweli gwanga. So, kati mufeyo mchekinge kubanna mwe abali mugwange yo tumanye embeera jibalimu. Njagala nnyo wano ku lifestyle tutambulire ku line yemu. Buli ekigwawo tuberenga tukimanyi, buli ekibeerawo tuberenga tuli updated. Such that if abali mu Uganda tukonnectinga namu abali eyo, buli kimu kyeyongere okutambula n'obulamu bwetwanguyire. So, yeyo information njagadde oyisa nti mwenamwena batannaba kitegeera mu kubayoko kasimu. Okubayoko kasimu. N'ogamba munnange bitambula bulungi, kiri bulungi. Omanya nti kiri bulungi? Yes, ng'obulamu butambula. So, yeyo information eriwo ku 0 7 9 6 8 5 2. Kuba kyeyo, tusobola okutambuza okuva ku kisawe ky'ennyonyentebo okutuusiza ddala yonna gy'onaabulaga. Offer yateereddwawo aba Lifestyle Media. Kale, zemba sibudde.